Abantu beye ku kitebe kya ICE Bugolobi okwetwalira ku byennyanja abavunaanyizibwa ku nvuba embi bye bakwatidde ebusega. Emmotoka ekika kya pick-up yesangiddwa ebusega ku katale ng'ekubyeko ebyennyanja ebito ebitakkirizibwa mu mateeka. Ebyennyanja bino babigabanyizzaamu ne bagabira abasirikale b'e Bugolobi, Ginger Road, Kira Road n'abamu ku batuuze b'e Bugolobi nga n'abaana obwedda basomba bwe badda. Avunaanyizibwa ku nvuba embi mu bitundu by'e Kampala n'emiriraano Musa Mudde alabudde abasuubuzi b'ebyennyanja mu butale bwonna n'okusingira ddala ak'ebusega okukomya okusuubula obwennyanja obuto. Tubagoba ku kwenyigira mu byennyanja basigale mulimu gwabwe naye bave ku nvuba ebyennyanja ebito. Bave ku nvuba ebyennyanja ebito, bafube ebyennyanja ebikulu, bagende basasule license, bakole emirimu gyabwe bulungi. Tetuli against ba mirimu gyabwe naye tuli against ebyennyanja bito. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.